Bwe batyo abayizi b'essomero lya Vision College Kikajjo wamu n'abasomesa nga balongoosa ebitundu ebiri ku luguudo n'akawuka omubadde Kinaawa, Bandwe, Kikajjo wamu n'ewalala. Beze enguudo wamu n'okugogola emyala nga kwotadde n'okuyonja ebifo ebisinzibwamu omubadde emizikiti n'ebirala. Colin Kanaakulya omu ku basomesa ababadde n'abayizi bano atutegeezezza nti n'ebadde enkola yaabwe kuva dda nga beenyigira mu kutumbula obuyonjo mu bitundu. Essomero twasazeewo okukola Bulungibwansi. Enkola yaffe bulijjo tukikola ttaamu zonna ez'omwaka nga kituyambako okuleeta abaana obumu ne communities gye batwangaalira. Tuli mu Kikajjo naye tuzze wano mu Kinaawa abamu bali Bandwe. Agamba enkola neyongera okumanyisa abayizi obukulu bw'obuyonjo mu bitundu mwe bawangaalira. Omwana kati nga ne curriculum enkugambye. Ne curriculum eteeka amaanyi ku mwana hand zone. Omwana akolere ddala ekintu kiri. Nti omusomesa English wanajja mu kibiina n'ayogera ku sweeping. Omwana atapractice nze sweeping. Ate yo mukulu w'essomero lino Mayega John Baptist agamba basalawo ng'essomero mu biseera bino eby'ekisiibo kya Kalema okwenyigira mu kulongoosa ebitundu. Agamba abayizi abasinga babeera tebamanyi nkola gye bakolamu mirimu kale nga kino kibayambako okuyiga emirimu. Abaana bangi nnyo balowooza nti ebintu birina kwekola. Ne bwe tujja mu Bulungibwansi omwana alabira ddala nti bwe mba nga sikuteemu kukola kintu tekijja kukolebwa. Nekisobola n'okubayigiriza bo nga bo n'obuyonjo oba community yaffe okuyonja community. Kyokka John Baptist agamba nti Bulungibwansi atambulira wamu ne New Curriculum amasomero gye gatambulirako ebiseera bino. Kubanga ne mu New Curriculum tukubiriza okulaba nti abaana beenyigiramu nnyo mu ebyo bye basobola okukwatiramu bo ng'abayizi. Basobole kubanga omwana bw'akwatamu kimwongera okwongera okumanya ekintu nga bwe kitambula. Enkola esuubira okuleetebwa gavumenti eya buli ssomero okukwata akatambi nga livumirira ebikolwa eby'omukwano ogw'ebikukujju. John Baptist agambye nti ejja kuyamba nnyo. Tulowooza nti ejja kuba nga lirimu ku makubo agajja tuyambe nnyo okuvumirira enkola eno ey'ebikukujju. Kubanga amasomero ganaavaayo kijja kuba kiragira ddala nti amasomero gonna si meetegefu okuwagira enkola eyo ey'omukwano ogw'ebikukujju. Bo abayizi abeenyigidde mu Bulungibwansi ono batubuulidde obukulu obw'omulimu. Ssaabasajja Kabaka yatugamba ku bintu eby'okulongoosa kati tubadde tusazeewo okulongoosa ekitundu kyaffe kino. Bulungibwansi ayamba okutangira abantu ababeera mu kitundu kyaffe endwadde nga kolera, zino zi diarrhea, okulumwa embuto, zino zi typhoid. Kati bwe tulongoosa ekitundu kyaffe kiyamba okukuuma omutindo gw'ebyobulamu. Tasobola okulongoosa ne kati ffe munisipaafa tusindise tulongoose ekitundu kyaffe. We lutuukidde olwaleero ng'omukubiriza olukiiko lw'eggwanga olukulu Anita Monk yasabye Paalamenti ekole ennongoosereza mu ssemateeka abantu abeenyigira mu kuvuga empanka bakangavule n'ebibonereza ebikakali. Kiyingi Moses, Delta TV, Amasukkulumu.